emizannyo okwetooloola eggwanga lyonna bakozesezza eggandaalo ery'okujaguza amazaalibwa ga Yesu Kristo okutegeka empaka ez'ebyemizannyo ez'enjawulo n'ekigendererwa eky'okuzuula ebitone. Ebujuuko, musaza lya Ssaabasajja Kabaka Busiro, empaka eza Ssaabagabo Lujjo Cup zikomekkerezeddwa nga ttiimu ya Buyala FC yeziwangudde. Eno okutuuka ku kino ekubye Bujuuko FC gole mu kubwereere ku luzannyo olw'akamalirizo mu mupiira oguzannyiddwa ku kisaawe eky'essomero erya Bujuuko Umeya. Ekiganiro ky'empaka zino tulimu kutuukiriza bigendererwa bya Ssaabasajja Kabaka. Beene yatulagira okukuuma emibiri nga miramu nga tukola jjuyiro. Kale nno ffe twasalawo okuyita mu mipiira gino nga tukunga abavubuka bavuganye mu mipiira gino ate nga yabakola dduyiro. Empaka zino zitegekeddwa omwami wa Kabaka amulamulirako eggombolola mu Duuma era zeetabiddwamu ttiimu mukaaga nga Buyala FC eziwangudde ewereddwa ekikopo kimeme w'embuzi n'ebirabo ebirala. Ate Nakaseke, musaza lya Ssaabasajja Kabaka Bulemeezi, ttiimu ya Butalango United yewangudde empaka ezitegekeddwa Alan Mayanja Ssebunya, omubaka owa Nakaseke Central mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Butalango United okutuuka ku kino ekubye Butalango Yanga goolo 3 ku bwereere ku luzannyo olw'akamalirizo ng'empaka zino zeetabiddwamu ttiimu mukaaga. Pulogulaamu eno twagitandika 2015 era nga nagituuma Talent Development and Skilling okunoonya ebitone mbavubuka. Era kivuddemu ebibala bingi. Waliwo abaana bangi abagenze ku ttiimu z'amasaza, amasaza ng'essaza lyaffe erya Bulemeezi, nga bavudde mu nteekateeka ng'eno ng'omwana eyawanika ekikopo ky'amasaza sizoni ewedde. Butalango United ewangudde empaka zino ewereddwa ekikopo, seddume wente, emijoozi n'ebirabo ebirala. Ate abawagizi ba kilaabu eya Manchester United mu Uganda bazannyeemu omupiira ogw'omukwano ne Nabingola FC ng'omupiira guno gubadde mu bende musaza lya Ssaabasajja Kabaka Buweekula. Omupiira guno gugenze okukomekkerezebwa nga bannyinimu aba Nabingola FC be baguwangudde goolo 2-1 era twogeddeko ne Muhammad Lubega akulembeddemu enteekateeka eno n'atubuulira lwaki bazannya omupiira guno. We are here to give a clear picture that supporting a team or supporting football, it is just love and passion which unites us together and to change the world in one way or another. Naye kino kye tukoze community work gwe tukoze, charity gwe tukoze, tujja eri obuwagizi bwa team ya Man U n'omukwano gwe tulinanga abantu okuzzaako eri mu bantu wansi. Nti era omuntu wa wansi naye tuba tukonekitinga naye. Abawagizi bano bakoze ne bulungi bwansi saako n'okugabira abakadde abasangibwa mu kitundu kino ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Ate Buikwe, musaza lya Ssaabasajja Kabaka Kyaggwe, empaka za Ssembatya Cup zikomekkerezeddwa nga ttiimu ya Bibo FC yeziwangudde bwekubye Vumba FC goolo 2-1 ku luzannyo olw'akamalirizo. Empaka zino zitegekebwa buli mwaka mu Nnabyamizannyo Ali Ssembatya n'ekigendererwa eky'okuzuula ebitone era Bibo FC eziwangudde ewereddwa ekikopo n'ekimeme w'embuzi. Nguddeyo nayo olw'ensonga nti etugattira wamu nga abantu ab'ebyalo ebiriraanaganye ate nga ab'ebyalo oba ab'eggombolola erimu. Ekyokubiri nti etuyambako okuzuula ebitone. Weewaawo, nkwebaza okutambula nange okuviira ddala ku ssaawa emu.